بروجرام زول امازون اوبشن على زول امازون اكسبرس نجوم كان ان بوجو جاي ده كده تشي ما ما عند باوتس na watu tuingedeo na chera kwa kulaba nga tuko kuta barabara kabisa so as usual na nabantu wali Oman, nabantu wali Abu Dhabi, nabantu wali Qatar, nabantu wali Jordan, I love you so much, nabantu wali Kuwait, I love you so much, nabantu wali Bahrain, I love you so so much na tuingira manaku nkulu na like botambula ko katosa ko waluwo tanso kuliranga Christmas nyimba za Christmas zikubibwa zikibi kya abantu batanso kwetegekera chose tegeza nti abetegeka nawo kufuna munsa oyo banji nga abetegeka okufuna munsa oyo banji so mwe na mwana nadala abantu abasindika sente okuva ebweru abantu bamwe mu baganda abagenza okujayo sete special aba bagirayo ku mabanka noba ku forex bureau ezimu ntanyo genda wali ya okumfa hadingo osanga abantu nga bajude na ku forex bureau ezao so kitegeeza abantu bangi nnyo ababeera awo nga babalinze because bamanyi nti nno abamu mutuma bamama bamwe abamu mutuma babasenga bamwe osanga omutamanyi na kugeri gye bajayo sente niteba mutamanyi kibakola so baba tegerawo abasule bisente simanyi sobolo tusobolo kwoza mwao ne tukuwe nyingi simanyi tusobolo genda wali ne gold simanyi ne kwoza musente so batero bategerawo ku mabanka ne ku forex bureau ezenja oluso mubere begendereza nyo mutu bobango sindi so muntu ngo olaba nti osanga ebyesente si abaddenga abikwasaganya muwerezeko omuntu omulala oba mukuutire bwobanga tolina mulala ekyokubiri bwaba agenza okujyayo sente kabeere mu bbanka kabeere ki bwabanga abaze okufiiringa akapapula ako oba akafuka risiti kebateeka yaako kebafiiringa ako mubumanyi obwo bafiiringako obwo ebeera MTCN namba biki ebyo akapapula kebafiiringa deni n'owaayaako because abantu banka ezimu neba forex the forex bureau ezimu kyenategeera nti no benyininyini bamanyi okubba sente ezo nti bakozesa olukujjukuti because sente za online oba sente bwezityo zezimu ku sente enzibu okubba singa buli kimu kyonna kibanga kiyise mu mateeka nti nze bwe oli bwansindikira sente negenda nenzijjayo automatically ne bwe neegaana ntya asobola okchecking eri asobola okuddayo gy'aba yasindikira sente ezo ne bamuwa ID n'ekifo n'amannya na buli kimu kyonna eky'omuntu aba yaggyeyo sente ezo nti tugeze omuntu bwoba osindikidde sente ng'oli mu Saudi Arabia n'ozinsindikira eno n'entuuka n'ekugamba nno saazifunye naye ng'ate eri ziraga nti no zaavuddeyo bwe kiba nga kisoboka manyi kati abamu kiyiza okutasoboka lwa nsonga abakama bamwe be basindika olumu omuntu eyakutwala okusindika abako akwegayiriza tayagala kuddayo olumu kiba kizibu kwegamba abamu kiba zibuwalira o following up naye singa kiba kisobose nti oddayo era eri ne bakuwa details because details zezigirayo eno sente zikomawo eri oba bayazisindika nti ID yange esiga eddayo n'ekifo kyema nakolaki nazijirayo so banka kyezikola nti no omuba forex bureau ezimu oba abamutu abamu nti bw'alaba nti no omuntu ono azze okugyayo sente ebintu ebimu tabitegeera yamulagirira firinga wano juza wano simanyi kati wano ani akusindikidde ng'alaba omuntu oyo alinga atabitegeera bulungi bamanyi okukwata akapapula ako n'akamugyako n'alinyiganyigamu bw'ati n'amugamba sente teziri ku gamba oli yasindise sente addeyo eri batereeze sente kirayika teziriiko kati because ono naye aba tabimanyi ajja tambula agende osanga n'akapapula akalekeyo jukira ono mu kujjayo akapapula kano asoose mumusaba akapapula n'amusaba ne ID ng'agezaako amugamba leeta ID yo leeta n'akapapula ID najifotokopinga muwali wano nakuba kati bwamala okufotokopinga mu ID wano nalaga nno sente tekikola kiteziriiyo nawo namugamba onoddayo oba si kyekyogeza akawalala
kati mukazi watu wa musajja watu wagenda ogeza obogezesa bagenda mugamba ina isente kazi zagano bazijeko naye because yeta bimanya gamba abangambye teziliko kati mujja kubera mwayo process oli yazisindise ona mugamba no bangambye sente teziliko ona mugamba neda sente kwezili naye because oli na ye yazisindise abera bize obaba inzo utamuza yo mangu kufuna ani azijeyo amugenda okudirayo nga nibwe banga muzeyo nkera balaga nti nono ye yazijjako balaga omuntu eyakusi guwasindiseyo ntino ye yazijjayo sente because IDA yeberako chokanga guwasindiseyo akugamanze sente sazifunye kati olaba wale wasigala obukubagano wakati ono guwasindise okujja sente gomugamba yabye sente gwosigala ogamba guwabye sente because ne details zona ziragano ono guwasindiseyo yajjeyo sente soka nga sente ne bodayo mu banki eri teira ba osanga taliwo oba chichinga bakugamba a bakubuzabuza simanyi wano che sente wano go azijjayo wano jira go ajayo sente ID eraga go ajayo sente era ne signature raga go ajayo sente kati ne no sigalanga mukazi watu bamusajja watu obuzabuzi bakugambye wabba sente nenga ate sente tuwaziri anga atawalesewo obukubagano neri so ebiseera ebisinga kirungi nnyo n'obeera vigilant nnyo nti omuntu ono bw'abanga akusabye akapapula n'akugamba sente teziri ekisooka akapapula ako tokalekayo ekyokubiri towaayo ID okugyako nga amaze okukakasa nno sente kweziri because akapapula ako ne bw'aba akawaddeyo nga ID teriiko abatagenda kugyayo sente ezo naye the moment bw'omukwasa ID eri n'akapapula ako k'ofiirinze n'akugamba sente teziriiko kabaka weddemu ndoza muntegedde ate temuddamu okujja mu inbox yange nga munkaabirira kozi tutuuse munaku ennaku z'okuza abaana ku masomero n'ennaku z'ennaku enkulu ze musinga okunkaabirira bafeze maama wange bafeze omukazi baamuferera avudde yiri simanyi kapeeka semuto teriiyo na banka yonna yonna jjukira nno saidizeeyo okuva kapeeka semuto simanyi wa eyo teriiyo banka ey'okumpi ogisikola oluguudo ogisanga kawempi kaza avudde yiri kapeeka tamanyi na kumanya agenze simanyi kawempi afunye sente atamanyi na bimanya ageba omusajja amuvuza ato okumujja ekawempe amututte mu kibuga ku forex bureau amugamba nina simanyi agenda kuwoza amu sente amuwe dola kazi yali agwiriddawo eddalo so bwemba musindika abantu bamwe for the serious note mubeere vigilant nyo abantu bamwe mubakuutire ennaku zetugendamu nti kati ne banka na baba ate banka zonziri na forex bureau ate ofundako nayo forex bureau because forex bureau being that a business y'omuntu batyamuko nti bana abakozi abalimu batya because bamanyi mukabakama baabwe nti bwazibba mukama we asobola omuvira mu buntu asobola omumulondola naye banka ezo because process ya banka nze banka basiruwalirako ne tena ne mbakinga mbawadde sente zange bampa dekali sito lala rebo waita ku Saturday bankubira waita wenge na ku 5 ne bankubira ku Saturday ya sete zawaleta wanatoa kwa receipt na ye zali teziwera twaku tugeze nti omuntu owaddeyo milioni 8 ne batekako milioni 8 ne bakukubira no waleta milioni 7 zali milioni 7 zali teziwera 8 ala nakola web bank anda samu kama sasa because she inzo kunenese gulu ebigambo byenda bavuma ne we nagenda ne chat otherwise mwino kwegendeza banka nziri nyonyonyo na dala bank forex bureau isera yosibunga but yamu ko being that forex bureau is a business entity businesses za abantu but yamu ko loose because aba bakozi bake bamanyi ntoba kama babo basobola ba following up na hizo banka na double tailo okasanga kasi use obutama because bafuna sente tuno baida bakadamu mufuna sente kusinga baba banka tela azapo obafuna akakadde kamu baine bizibu bakola losses kati omusanga na kugwako ayinzo kubba no kijja mwenjawo buba we bali akaunga na bijanja alo mu tebayi because baba manyi no kwena bo na toilets sira bangayo banka ina toilets
baba genda asimanyi naye banka mfunira ba customer ba toilet wola ba shero ifunira ba customer oba oba petrol station yona yona ebera ne ba customer bayo beta manyi ntosobola okuparkinga ku petrol station yona yona no genda no no chame manju no buza owao mbu neyambira ko wa nebo batonyude mavundo genda kunywa mafuta ngo ina bigere naye banka omuntu ajja mu banka nga manyi tino sente mubera mutyanga temwina abantu eba chamira kati omuntu bwagwamu ekidumu sawa nga bamugambye sente zote ziriko ku account nagwamu ekidumu singa agala genda manju muba mwagala agundi apame mu ATM machine iyo bapame mu counter mu apame mu sente kana musho mubera mutya nga temwina wachamirwa ku bakastoma bemumanyi abasajja bajja omu nga bagagga embuto ziba nnene zikoma eri baba balina ebizibu byabwe abamu baba bali ku diwaningi kati omuntu ajja atya nga aze olubuto ne lumukyankala nako mmwe mumanyi okubika mumanyi temumanyi nakeka buteera bubeera wali ukamanyi okuba wennaakakusaiko akawunti ate kulino sente kati omuntu saaweza ogwamu ekidumu sinowulira ngu oyagala kgenda mmanju ajja kwaja ajja kupama mu ATM eyo bibi binene bwe bitya mu munenye nga temuyina yo munenyezi kese nga afuna yo ku muyaya akikola mutesokola oba asobola kinkolera genda ku ATM nga kakaba n'agamba nze mbadde sina wakweyambira ndabye akantu nga kali awo mbadde ndowooza ka toilet tugenda mu sheya leero tuyina naye bakadama simanyi bannaye zoloshi ezimu zembulwako na nintandikwa oba njogere ki oba kati obagambe ki naye ezo omuntu bondeetera nenkwa advise nga n'ogaana nze kasitoba ng'ogenda kunsasula kasitoba ng'ogenda kunsasula that's why nagaana ebintu by'obwereere olina okuba ng'onsasula ate bwe ndaba nga ggwe ate ebintu by'oyagala bya kisiro ate gwe nkukyaginga sente nyingi nnyo because sibanyi nakumanya sibanyi oba sente ze ziba siwa naye omuwala yangambye ensonga bwe mubeera eyo omuntu bwoba toyina akwagala nga toyina muntu akusindikirako messages ku WhatsApp bwoba ng'oli mu kiyumba nga toyinayo nova bwoyo eryokukola n'otasangako message ya love yona yona ku ssimu yo kyevula bamugwa eddalu ensonga lwaki mukwanakwana abasajja bo online bwoba oyagala at least obeereko n'omuntu akuwaniriza ng'omaze okukola emirimu naye bakadaana simanyi lwaki tetumanya bizibu byaffe nga tugenza okunoonya sente simanyi lwaki obeera eyo n'abakazi ennaku zino simanyi lwaki shokati zenfuna abakazi babeera nnyo bagamba omalu oyo omukazi yanjijira maka kati nange omusajja simwagala ate n'omukazi simwagala mumu makomu omusajja ogamba tomwagala wafuna omusajja omulala konline kyokka n'omukazi oli gwe yafuna ate naye ogamba tomwagala mumu maka waakiri avaamu waakiri ate omusajja bamutta obusolo kakati omusajja bamutta obusolo ate gw'ogamba tomwagala wafuna omusajja omulala ate omusajja ogwo ate n'omukazi muli tomwagala mumu maka ate n'omusajja kwegamba bw'oba osazeewo kumuvinga onoogamba omusajja mulese mulese ate kati lwaki oba oyagala okulemesa amaka g'oli katugende musho kadama bwati bwe yanyinyonyodde ku nsonga ze owannaaye lwaki oziwuliriza n'ogamba mukama enewe bwati bwagamba wangi wasiibya otya nze Joseline Nankunda nkutegedde nnyabo bulungi wasiibya otya Joseline Nankunda ndi bulungi kati obuzibu bwolina tugende mpola mpola okubidde wa ku imu anti ngamba okubidde wa oli wa mu kisenge kyange nyabo oli mu nsi ki mukama wange Saudi Arabia munanga mutu abuuza okubidde wa bategeeza siwe weebase olusinga obadde mu toilet wandingambye era munkubidde mu toilet kakati buzibu ki Joseline njagala ontandikire gye byatandikira buzibu ki
Nze ne bba wange twave Uganda nga tukoze planning nze nywe Saudi. Mukwano tugende mpola mpola. Tofaayo. Bao yani. Okay. Okay. Bao yani. Bamuita tulia singura Adriano. Wali omazina ebbanga ki? Emyaka etaano. Yali yakuwasa mu bufumbo like oba ddala oba like nga yakuwoowa oba yakukuba empeta oba ya just mwafumbirwa na bafumbirwa. Nze no tetwafumbirwanga ngu onyikirize ngu mugambye nze njagala kuba mukazi yo. Wangi? Wakola ki? Tetwayikirizanga nangu angambye ngu nze ngenda kumufumbirwa. Mwakkiriziganya njagala kinnyonnyole mu lunyankole mbitegeere kinnyonnyole mwakola ki? Olinyo nyowe talanganirire kugira ngu mbe mukazi weeye. Kati kiki ekyaliwo ekiza kiki? Then ya bakanjira ngu mperekere munywani wange then kinikireyo gezaako oluganda mukazi we. Gezaako oluganda bwe binaaba bigaanye then awo olyoka olutege mu lunyankole. Gezaako oluganda okay. Mbete sirutegera bulungi olunyankole. Yafuna mukwano gwe ku kyalo ky'ewaffe n'amugamba nyagala muwala oyo n'agamba ngu ayagala nze. Kati mukwano gwe n'amugamba oli mwana muto tagenda kuyikiriza kugenda mu bufumbo. Wali osoma? Nali maze primary 7 nga ntandise eby'emikono nga sente zirimye abazadde. Naye nga wali n'abazadde bo? Era nakati webali. Bazadde bo kati lwaki sibe yatuukire lwaki yatuukira mukwano gwo? Yabatya kubanga badde ayagala kuntwala ngu mbeere mukazi we ate n'abatya. Kati bwabatuukirira. Kati bwe yatuukirira oyo mukwano gwe n'amuwa amagezi n'amugamba kati tumugambye atuleetere mukwano n'amugamba ngu mugambye akunoonyere mukwano gwe. Mbogwo onoonyere oli mukwano gwe abadde ayagala okukwana. Kati oyo mulenzi najja n'angamba madamu mbadde nkusaba bw'oba oyinayo mukwano gwo nga muwala nkusaba omumpe nyogereko naye njagala muwala wa kuwasa. Ne mugamba mbadde nyinayo mukwano gwange bamuyita Judas nayebale. Ye yali ayagala kumbira. Ne mugamba iye abadde akuze nga ayina emyaka 22 nga tasoma. Nemumuyitira ne boogera ne biikirizangana ate buli kimu ne bakimalirizaawo. Kati ne bangamba nze ngenda kumuwerekera. Okumuwerekera wa mu bufumbo? Iye. Kati gwe oyo mulenzi yayogera n'abazadde ba Judith niyebale? Yenze kenyine nayogera n'abazadde ba Judith nimbagamba muwala wamwe yenze mututte mufunidde omulenzi amwagala ate ngenda kugenda naye. Kati abalenzi ne bakkiriza omuwala n'agenda bugenzi bwato nga tebamanyi mulenzi ng'omulenzi takyaddeeko waabwe ne bakkiriza omuwala n'agenda bugenzi bwato? Iye byona babimalire wa taata ate taata n'ambuuza bano basajja bali wano baki nimunyonyola buli kimu nga bwe kitambula. Kati gwe nga bazadde lwaki nga tebabimalira waabo mu Judisiri? Ate nze manyi. Kati gwe omwana omuto nga bakwesiga batya ofunidde omuntu omulenzi simanyi okitegeera gwe omwana just yali akamala primary. Kati awo kati bwe natuuka awo dadi n'angamba kati gwe omwana gwe oli muwala ate osingoola obulungi bagenda kukusutula gwe ne batwala mu gwe. Kati bwe babimala gwe n'owerekera mukwano gwo mu bufumbo? Kati
ubwo bwe natuka oni ntya ningamba brother wange inze bino mbitadde mbivudde musigenda kumuwerekera nga bagenda muwasa olwo ebyaddala kati baali brother bamusasudde wange nabiyingira muka baali bamaze okumusasula bamaze okumusasula kati brother wange bwe yabiyingiramu ate nawe ne bamuwa ssente nga mpitirivu ne bamugamba oyo muwala we twagala batuleetere tetumwagala twagala sisita wo ate wo brother n'asirika kati brother nimugamba nze sigenda kugenda kati gogenda musaidi yange kubanga nze simanyi byakuwerekera bawala nga bafumbirwe nze sigendayo kati brother nangamba totya nkulina tebasobola okukwata ngenda kubakuba omuwala wamwe bwabagenda fumbirwa mugenda babiri mweka ate bibadde byankukutu kubanga bataddemu sente nga mpitirivu ate babadde balina ku sente kati nga lwaki byankukutu nga lwaki babikola mu nkukutu ate nga balina sente ate nze mbadde nkyali mwana muto ngaebyo sibimanyi kati nga nakava mu ssomero ngaegyo boogera nze kale mberabyerawo nga si kyamaanyi kakati olwo oluvannyuma ha n'omuwerekera ne tugenda ne baleeta emmotoka ninfumba ekyemisana ne bataata ne tulya ningamba nze nkomawo taata sigenda kufumbirwa si nze bwe biseera ebyo wali weebakakooko n'omusajja wali omanyi kye bayita okufumbirwa nedda kati nze mbadde nakava mu ssomero wali mbeerera ye ne tuyingira mu mmotoka ne batutwala eno kiruura bw'ova eno mbarara eno mubararo nga muli babiri mweka yenze noli ne buraza wange n'omulenzi ayagala omukazi no tubadde tuli bataano kati ne tutuuka mu nnyumba nga saawa ssatu z'ekiro kati bwe twatuuka buraza n'abagamba kubanga bamuwa emitwalo oba ttaano oba anana mu etaano kati nagamba maama mpa akasimu ko ngende nako bwe ntuukayo nja kukubira tutuuse bulungi maama nampa akasimu ke kati bwe natuuka ningamba maama ntuuse bulungi kati buraza wange n'abagamba bwe mwamwagala sisita wange nsooke mugyeko essimu ya maama kubanga bw'abeera nayo omugezi agenda kufuluma te n'alinnya etakisi oba mmotoka oba bbaasi n'azirayo olwo nga brother wo yali brother wo mwenyini nyini gwe muzaalibwa naye wenyini nyini bamuyita ani tata ne maama ne kata akyaliwo bamuyita ani Innocent Ndubarema kakati nga ye lwaki akupangira ate abasajja ng'akupangira musajja ki olwo ono yawasizza oba mukwano gw'oli awasizza ono yawasizza kenyini yamuwa ssente n'amugamba nyagala sisita wo ate wenyagala ate bwe tubigamba sisita wo tagenda kuyikiriza kuwerekera mukwano gwe kati ng'agenda bbaagala mwembi babiri nedda yatwalamu nze oli ne bamukomyawo ne bamufulumya ennyumba ne bamugamba situkwagala ate nga mu mateeka oredde gwe baali basasudde iye kati nga brother wo yaaliwo olwo kati brother wange n'afuluma ennyumba ne bamutwala mu nyumba ndala ffe ne batwigalira mu nyumba ey'omulenzi gwe n'oli mukwano gwo gwe aze okufumbirwa ye kati bwe wakeera ku makya omuwala ola yajja kufumbirwa ne bamufulumisa ennyumba ne bamugamba gwe situkwagala just ebadde katemba ani yabumufulumya ajja nga mukulu w'oyo omulenzi ayagala okufumbirwa n'amufulumya n'amufulumya n'amugamba gwe ogenda kuddayo ne buraza wooli kati gwe n'osigala mu nnyumba
Nsigala mu nyumba ate nimbeeramu mwe ninkaawa nga namala wiiki bbiri nimbagamba ndayo ndayo nzerayo kati mu nyumba ng'osula ngaosula wa muguni mu nyumba ng'osula munaani n'oyo omulenzi ng'akukozesa olwonga olwonga atandise okwebakako nedda twamala wiiki nga bbiri nga tankozesa tuli mu kukaayana ate nawe ne bamugamba asooka omuveeko ajja kutuula kankani omale omwebakeko bulungi kakati nga kati ng'olwo lwaki bw'oba ogende bweru mu tooyi oba okunaaba lwaki todduka oba n'okuba enduulu ate nze nakulira mu kyalo nimbeera mu kyalo ate ninsomera mu ssomero lya ku kyalo nga sivangaka ibanda ningende mu tawuni nga simanyi nga wendi anti ngamba okudduka obuddusi n'okuba enduulu ng'okuba odduka wona w'olaga bakutagwogwakakakati wulira yagenda nansiga mu nyumba n'agenda mu tawuni kuleeta ebintu nga enyumba sinyigale nimfuluma kati amagezi gankwata nintambulira mu luguudo nga sikwekwekamu nga gw'otambula ng'owokukyalo tewekweka nakwekweka okitegeera kati bwe nagenda okutuuka nga mu katawuni nga wuyandaba bulungi n'agamba olagawa lwaki awo tewakuba nduulu n'ogamba bannaye mu ntaasa ono wunantwala ndi mwana muto kati awo nakuba enduulu ate abalaalo b'olaba bano byebyo bye baagala okusutula bye baagalira ddala ate ninkuba enduulu nintuula wansi ne bakomyewo booda n'abantu ne bajja ne bagamba lwaki tumuviira mwana w'abanda ne mumuzizaayo abalaalo ebyo bye baagala bakwegamba bakutwala butwazi nampaka bagende bakulinnyire batwalanga embuzi gye bagenda okulinnyira byebyo bye bakola byonka byonka bannange nzije ŋŋendeyo okokola kati kyalo kye kiriko abawala abangi nze ŋŋende nekimuteesokoola ekyo kinene kisobola ositula omuwala netweripa kuli wala netusitula oba muwalaekiruula bwoyagala nze nkutwalayo bwenva ku kyeyo ojja kujja ontwale kulippira bulippizo onoonya bunoonya n'olippira gw'olippidde n'ositula kyakasita oyagala bwoti okuwonaku omuntu ku kyalo n'omugamba nyagala ono paka nakyati bikyaliyo poliisi tekuwaabira kati tugeze omwana nga muto ng'akyali muto poliisi tekusiba ebyo tibiriimu kati olaba balina ssente sente kati zezoogera kati nja kutayiminga omwana w'omugaga oba Museveni oba mwana wa Museveni oba bakayuhura abo bwengenda okwerippira era webale kati kakati oli bwe bamugoba mu nyumba gwe n'omala wiiki nga mwoli kiki ekyaddirira kati olwo nga bw'ogenda okunaaba bakuwerekera kiki olwo nga bw'ogenda okunaaba bakuwerekera oba tamperekera afuluma wabweru n'ayimirirawo n'agamba naaba kati bw'owamala no kakati olwo nga abazadde bo tebabuuza nti nowaayo ono yagenda okwerekera munne aliwa ne bakunoonya kati buraza bwe yatuuka ewaka n'abagamba nze ntuuseeyo ne bagamba oli tebamwagala oli mukulu ne bagamba kabatwale sisita wange kubanga yabalaba balina ku bintu kati lwaki bazadde bo tebaagaana ne bagamba omwana waffe akyali muto katugende kati awo simanyi oba bakwata oba sente ne bazimuwa n'agenda nazo kati bwe yatuuka oba abazadde omanyi abazadde by'okukyalo nga nabo tubalina ku ssente wali mu myaka ng'emeka nayina myaka 18 wali mukulu ebiseera wali nze mbadde manyi wali mwana muto emyaka 18 nga wakamala P7 P7 wagimala olina emyaka 18 ate nagimala nyina emyaka nagimala nyina emyaka 18 nagisoma nyina emyaka 17 omwaka gumu nga ntandise okusoma saaluuni kati kambuule kati gwe omwana w'emyaka 18 gw'ogamba nno wali muto ate mbadde njagala kufumbirwa nze mbadde ntabyagala
Obwedda oyogera nti nno nali muto emyaka kumi nga manyi nti noba walina emyaka 12 oba 11. Ate naye kati nkyali muto. Oyina muto wawa. Oyina emyaka emeka? Naye kati nkyali muto nyina emyaka 21 naye mpulira saagala kufumbirwa. Kakugenda. Obwedda manyi nti baakufumbiza wange oyina emyaka 12 oba 13 kyoyita mbu omwana mbu muto. Abo balina batuufu. Edda mbadde nkuze naye ntayagala kufumbirwa. Kakati bwe baakusibira mu nnyumba. Kati watuuka ekiseera ne batandika omusajja n'atandika n'okkiriza ne mutandika okwegatta. Ate n'agaana ne bagamba bwe ba ntayikiriza bagenda okuleeta nga balenza bawala nga bankwate ngwanyebakeko ngu bandaba. Kati gwe n'otya okwebakako nga bakulaba? Ate awo nengamba kati ebyo biki? Kati n'okkiriza webake mu kifo ky'okwebakako nga bakulaba, n'okkiriza bakwebakako nga tebakulaba? Niyo magamba ekiro ngenda kubikola ebyo mwagala. Kati olongo ogamba baani? Olongo ogamba? Ababa bakulu be. Kati bonna bonna baatuulanga ekigaana bonna ne bakugamba lwaki tokkiriza bakusimbese mu ddondoli? Kati kubanga yagenda n'abayita n'abagamba nze omukazi andemye kubanga ngamba ngenda kumukwatako agenda kunkuba oba mwebakako n'amugamba bw'onyebakako bw'oti ogenda kwebaka ekiro kuggyeko ebisya. Ebisya bye biki? Muggyeko omutwe oba muteme. Bakuyita okutema? Okukwata ejambiya. Kati ekiro ekyo bwe wamugamba ekiro ogenda bikola ekiro n'obikola? Nenyikiriza ate mbadde ngenda kukola ki? Kati nga tebyakuluma? Ate ebiruma mukubitandika biruma. Kati kiki ekyaddira maama? Anti nange kyenjagala. Anti nange kyenjagala kakati go birese munaye. Nikwe kubuuza. Kakati hachi buzibu ki exactly kati wafumbirwa ha? Oyo omusajja gwe wafumbirwako. We nafumbirwa ate taata w'abaana naye kati. Wasigalirayo ddala wamuzaalira abaana bameka? Babiri. Kati biri ebintu bye baali basasudde oli omuwala baabiggyayo? Tebaabiggyayo naye waffe baatwalayo ebirala. Kati ono mukwano gwo ye teyakunyiigira oyo gwe wasalira gwe baaleka? Bwe yatuuka ewaka bambe taata we n'agoba emmaama we n'emuwala we n'abagamba toraba omwana yazaalibwa bulungi ng'ayina empisa n'otuuka eri ggwe ne bakukyawa. Kwegamba n'omwaleeta obuzibu oli kati taata we n'agamba gwe oyina ebisiraano olaba bakulekawo ne batwala munno? N'amugoba n'emaama we n'amugamba gwe aba muwala we tafumbirwa tokomawo wano mu famire yange ate n'emuwala we takomawo. Bambi gwe waleeta. Kati buzibu ki bw'omala ozaddeyo abantu buzibu ki nnyabo? Kati obuzibu bwenyina najja eno ku kyeyo. Lwaki walekawo amaka go n'ogenda ku kyeyo? Ate naawulira abaana nga bagenda kukyeyo bakola sente nga mpitirivu nimugamba naffe tugende tukole ku zaffe twongere ku zino zomuyina. Kubanga omulenzi abadde atalina sente ng'eziwera kubanga maama we munyankole ate maama we yazaala nga abaana babazadde nga basatu. Mubalenzi nga basatu ate bba wange n'amuzaala mu musajja munyarwanda. Kyekyakuleeta ku kyeyo? Mama digiga sweya. Didiga sweya kitegeeza ki? Mbadde njogera ne boss wange ali mu kompyuta nimugamba alindemu kati. Okay, sooka mumalirize. Sooka mumalirize ojja kudda, Olidde? Nedda ffe tumalirize boss wange omugambye nimugamba ndimukwogera ne bba wange. Okay.
Kati didiga swayo maze ha kakati oze ku kyeyo mukiriziganyiza buzibu ki muzibu obunyina najja ku kyeyo nga ngambye genda okole sente twongere ku zituyina nangamba abaana baleke wano tobatwala ewamwe kubanga yenze nyikiriza nkuwadde olusonga ogende ku kyeyo abaana nimba mulekera ate ne taata azaala ne mazaala ne balamu bange nga mwona bakimanyi natuuka eno ku kyeyo nimuweereza ssente mu mwezi ogusooka mpaka ku mwezi gwa kkumi na zono zoweereza ye kubanga namulekera abaana ate buli kimu nga tukikola bulungi kati bwe natuuka mu mwezi gwa kkumi nga nimpulira ku kyayolo bangamba lwaki osindikira bbawo sente nga weewamusiga ttaka lye mwagula twagulako ttaka lya miliyoni 15 ku sente ze wamusindikira nedda nga tukyali e Uganda nga tuluma nimugamba katulume ne tuluma endumiro netugule goods nga bwe zaatuuka nga nyingi nimugamba tutunde tugule mu ttaka ne mutunda embuzi mwalima ne mugula embuzi ne mutunda ne mugula ettaka lya miliyoni 15 tata wenamusiga yavaawo n'enyumba ne bamuwamu sente yatunda nga toliwo ng'oli ku kyeyo ndi wano ku kyeyo kata awo mu bunaku buno ne bangambya bbaawo ayina omukazi ate amaze n'okumwanzula ate mazaala ne taata zaala baagaana okugendayo w'omukazi oyo waayina ne bamugamba omukazi ali ku kyeyo abonyaabonya yakusindikira ssente ate ogwo owasiza omukazi omulala yebbaawo bukyanga ogenda ku kyeyo mwogereziganya naye mwogera iye twabadde twogera kati gwe natuuka mu mwezi gwa kkumi okumuwa sente ningamba sigenda kuddamu kuwa sente nange ebisigadde ngenda kuzikozesa ne taata njagala kumujjira kw'amabaati ameeru mateereko senduule lwaki wamugamba tokyaddamu muwa sente kati weeka yennyini yeyabingamba nga tujja nangamba ogenda kusooka ove ku sente bw'otuuka ebiseera naawe okole ki olunda okole sente zo okomyewo nazo awo kati n'atandiza olunaku lwena mugamba sigenda kuddamu kuwa sente omusajja yanvuma ezo voices ze nakusindikira togenda kukomawo ogenda kujja ng'oli mulambwe oli mulambo oguba mulambo si mulambwe ye oli mulambo kati ningamba biki bino by'oyogera awo ne tutabukawo nanvuma nasooka nambulookinga ningamba yi kati nimbisindikira maama nagamba toddamu kumuwa sente twakugamba sooka omuwe sente entono ate ebbaawa nga ayagala kutambula nnyo mu bajjajja mu basawo abaganda abanyampala emisaawo abaganda nangamba nangamba gwe onvuddeko togenda kumpa sente togenda kukola kintu kyonna sente zigenda togenda kujjamu nga kintu okiraba togenda kuddamu kufuna musajja mulala ngenda kukusiba obukazi byona nabyogera bwagenda kukusiba obukazi iye akusiba obukazi olekete oleme kufumba oleme kufuka oleme kukola ki bwenyegata n'omusajja ngu tagenda kubisangawo ebiki ng'akatuli kasenguse asobola okukasengula iye ngu akasenguse tagenda kubisangawo ate n'obwenyegema nengendayo sigenda kuddamu kuzaala naye kati gwe ozuukuka ku makya wali okyekinzeewooko nga kasenguse oba kabeerawo ate nze mbimanyi bangamba bw'oba okyekingako gw'okasangako ngo naye gw'ova eno n'oyegeta n'omusajja tabirava kati oyagala gereza ku bbabba olaba oba weekali nedda sigena kati ekyaleetera nenku inboxinga kubanga mbadde ngoberera nnyo ebintu byo kati buzibu ki obwaleeta gw'onoonye namala emyezi ebiri nga sigenda mu periyodi
nga no wano kusema nyina wa mulenzi wange nga mpulira mwagala nnyo ate tukuba ku imo ku video call nga tugenda mu byalaavu nga mwewereza gundi nga omusindikirako bu video buno bwe nga muli bwerere naye nakuwerezaako nedda ebyo tutubikola just tunyumya gama genda kuwa sabu okomawo like that kati ebyalaavu bye mukola byebiri wa temukola sex ku simu sibukolangako sex ku simu ate n'omusajja nga wa magezi ate musajja nga alina amagezi ategeere ebyo tasobola kubikola mbadde mmanyi obikola kati oyo omusajja mwoyagala kulimu wamufuna watya kubanga nsinga ebitabo ate asomye nnyo ate asinga n'amagezi wamufuna otya oyo ali ku imo oyo ku imo kati bwe nabadde ngende ewaka nga kuwa omusajja oli taata w'abaana akora bwa taxi ate n'antwala mu mmotoka ye na wewaffe ku disitulikiti yewaffe kati ye wamwagalira ene Uganda oyo gwomugoli naye ku imo wamwagalira ene Uganda nangamba mpaku namba yo kya kasitobero tamu nambuzo ogoberera kinimugamba njagala kugenda wabweru nakukwanira n'omuwe namba natandika okukwana nedda tiyankwana just nangamba mpaku namba yo bw'oba ogenda e Kampala nkutwala embalala otembe takisi endala kati awo weyatandikira okukwana nga okwetunatandikira awo nimuwa enamba teti yaddamu kunkubira ngu nyagala okugenda nimukubira bw'oba otalinamu bantu nzigiramu entebe ye simufumbo mumanyi nnyo yazaarako alina omwana omu simufumbo gwewura gw'oyagala ye mpulira wenyagala ate nabewamu bona bamanyi bona abewaabwe bakumanya batya gwamwagalidde ku kyeyo abe waabwe bakusangawo okumanya wano ku simu bamanyirira wano ku simu nimbasindikira ebifaanani nagendewamanya otya nti no boyogera bebe waabwe boyogera nabo bebe waabwe benyogera naye wamanya otya nti no boyogera nabo nange wakadama bange bwe mugwa mu laavu yabakuwa n'atwala esimu ewaka ne twogera nga bali ku mmere bali mu kulya ekyeggulu kakati gwo ono omusajja gwe wave taata w'abaana wave Uganda nga toyawukanye naye si bwe kiri wave Uganda nga mwagalana kakati tonnamugambako nti no mwekyayi oba towavaayo nga mwekyayi kati ogenda mukyayira ku kyeyo oreddo kati olina omusajja omulala ate ng'ono wave Uganda nga tomugambyeko nti no nkukyayi oba twawukanye kati ono mwagalidde ku kyeyo nedda kankubulira amazima oyo omusajja kugenda okumwagala bawange yabereeta n'afuna ole ate alina n'olubuto anti kati ono omusajja ogenda omwagala wali webaseeko naye ono mupya wali webaseeko naye nedda nze kufana akafuna omusajja seebakako n'omusajja omulala anti kakati ngamba oli okyali naye temunneekyawa kyokka ate oli mu kugamba mbu ofunye ono gw'otannaba kusisira soko maliriza omuwarabwe owulidde okitegedde nkuwulidde kakati oli tonnamugambako nti notwawukanye ate n'ono omufunye mupya kati ogenda kikwasaganya otya nedda taata w'abaana muvuddeko ate ngenda n'ono naye wentuuka Uganda nga byenyagala tabirina siddayo sigendayo taata w'abaana omuvuddeko obufumbo babuvaako bwe bati boogera bwogezi nti nomuvuddeko ogamba nga avudde ku maluwa omuvuddekoate soka ompuliriza bulungi ate yafunye omukazi omulala mu ssente zange anti kati ye waamugambyeko nti notwawukanye
nabimugambye nno kumbulookinga yambulookinze nze ne kati bwe yambulookinga nze namba ninkyusa endala. Kati mu mangu ago gwe n'ofunirawo omuntu omulala lwaki tosoose kwewa budde n'osooka olinda n'okola ssente zo? Olaba eno gukyeyo obeerawo nga tolina muntu asobola okuva mu buwalaba akuvungi oli mazzi oli musiru nga n'otuuka ku ssimu tewaliwo omuntu akusindikiddeko akamesaje akasobola okukusanyusa owulira ng'oyagala owulira ng'oyagala kwetegekera. Ey'ensonga lwaki bakadaama bafuna abasajja? Kwegamba oba oyagala omuntu akubeesabeesaawe akugamba gwe mukolako naye ku kusimu ne mukolako laavu ne munyumyamu kwegamba n'akugambako obugambo bw'omukwano n'oweweera ng'ovudde wansi okoze okwoye essaawa mukaaga tonaba okumaliriza emirimu nga ssaawa musanvu akuliinza kugambye bebi gyebala emirimu. Awo n'owulira ng'amaanyi gazzeemu ate oli kati gatogenda kuwulira ngu taata w'abaana alina omukazi ali kukubulira yebase naye gw'oli wano n'owulira ekiniga. Kati nze byenyagala bw'oba osobola okubikola nze nyagala onkolere bulungi. Kati oyagala ki maama gwe, kiki ky'oyagala nkole? Nyagala omukazi w'agenda ate siddayo nze. Ate kati oyagala omukazi agende, lwaki oyagala omukazi agende ate gwe togenda kuddayo wafunye omusajja omulala? Lwaki yafumbira mu bintu byange? Ekyokubiri, ettaka lye yatunda nyagala dde mubamulamu ssente ampe ezange. Ekyokusatu, okunsuba obukazi nga sizaala kati nze nva wano ku kyeyo musajja wange anzijje ku kisaawe nga ntuuse Uganda seegatte naye. Andi kati eky'okusiba obukazi tomanyi oba kituufu oba nedda, olina sooka testing olaba oba babusibye. Kati gwe oli mu ofuka kituufu atula tofuka mpulira nga bwe manyogera naye siina feeling zonna mu mubiri gwange. Bw'oba oyogera n'ono omupya feeling zaabuze? Zaabuze dda, ndawuli ng'omusajja ng'ekifu ky'ebigere. Zaabuze zitya? Owulira olinga omusajja? Iye. Abasajja babeera batya? Ate nze mbamanyi, nkuwulira eryawo nga omuntu akuteeka mu muda kugamba bebe nkwagala biki nga gwe tulina ky'owulira mu mubiri. Luli wawuliranga ki? Naawe. Soko maliriza Omuwarabu, ogenda kuddamu onkubira, owulira? Soko maliriza Omuwarabu, mpulira ayo mba tujja mumaliriza tofaayo. Omuwarabu omumaliriza. Kati maze. Omumaliriza kakati wabadde ongamba nti kiki kati ongambye wangambye nno omusajja simanyi waluzinga appetite ono omupya bw'oyogera naye tokyafuna appetite? Sikyalina appetite ya musajja wenna nga siwulira mu bulamu bwange nga nyinamu appetite. Kakati gw'obadde oyagala ate ninyebuuza n'abaaki? Kati gw'oba appetite oyagala yaki ng'oli ku kyeyo? Wofuna appetite nga taliwo, oyagala kozesa kataapu? Oyagala kozesa kataapu? Nedda. Kati appetite oyagala yaki nga ate tatolinayo? Naye nga nze mu bubiri bwange mbadde mpulira nga nyina appetite ya musajja nga si. Naye kati tolinayo? Kati siina kyempulira nga ne periodi yabuze. Periodi yabuze okumala bbanga ki? Myezi ebiri. Kati omusajja ye odio ziri zikusindikira ddi? Mwakoma okuyomba ddi? Mwayomba ddi? Omwezi ogwokuna. Kati ye bbanga lye wamala naye walabako nga ye muntu ayagala nnyo abasawo bano abaganda bw'omulabako ng'akola nnyo ebintu byakalogo kalinzi? Ne maama yamuzaala ebyo byenyini amanyi okubikola. Biki?
biki byakora? Bino byakwigazwa obukazi bw'abakazi. Okwigaza? Okola ki? Okuggyako obukazi bw'abakazi n'oyegatta n'omusajja nga ne bubula. Maama we byakola? Iye abimanyi bulungi. Gwe wamanya otya nno maama wa Jakobo obukazi n'abubuuza ne ngawegatta n'omusajja ne bukazi ne bubula? Wamanya otya munazaala we abikola? Ate maama ye mazaala wange abadde ambuulira buli kimu. Ng'akubuulira nno nze obukazi mbubuza? Yakubuulira buli kimu ati nze weenyagala omuntu basobola kukola n'ekino n'ekino ate toddamu kuzaala ate n'obukazi ne bubula. Nga yagamba nti no osanga kye yakolanga sezaalawo. Ate tatazaala wange teyaddamu kuzaala ku mukazi omulala bwe yamukyawa. Hey. Nazaala yakyawa tatazaala ate tatazaala teyaddamu kuzaala ku mukazi omulala. Yamulemesa okuzaala ku mukazi omulala? Iye teyaddamu kuzaala ku mukazi omulala. Ekitegeeza famire ya bawo bo balogo kati bawo yasaa zinaakola mulimu ki? Mulunzi w'ente. Ate ono omupya gwe wafuna ku online, gwe wafuna ono ogundi gwe wafuna gwe waleka Uganda, ono wenafuna ku online, gw'ono eyakuvugako luli gwe ngambye omupya, si yo eyakuvuga e Uganda? Aina aina ki? Aina motoka ya Wiz. Avugira wa? Avugira Uganda ku Mbarara. Kati ye si mufumbo? Ye wamunoonyerezaako nga si mufumbo? We si mufumbo kubanga weenyagalira we mukubira n'obwebuzubira sawa kumi mukubira nendaba waali. Ali mu myaka ng'emeka? Ali emyaka 29. Kati ye kiki ekyamulemesa okubeera omufumbo? Ndowooza naye yasooka okunoonya ssente kubanga neeka tabadde yakulietingako rediyo amaze okugimaliriza omwezi guno okutandika okukola akyanoonya ssente. Yali atandikawo rediyo wa eyo embarara? Yagikulietingako. Wagirabako oba akulimba? Nedda ekyali tugiina naye kati nina linki ya radio eyo tubanaba kumuweereza frequency. Ya online tanabagula frequency ya online tuina linki, tuina linki. Hantu baba tanafuna frequency, baba tanafuna radio because frequency ya radio. Radio eri kubanga nkuba ndaba mu studio abantu we balinga bakola buli kimu kitambula naye frequency bamugambye agenda kumala omwaka nga akyakolera ku online. Kakati gwe obadde oyagala ki exactly mukwano? Nze kyenyagala nyagala bba wange omukazi ave mu maka ge azireyo ewaabwe. Ekyokubiri ettaka lye yayindula mannya n'aliteeka mu mannya ge nalyo alitunda nzize ssente zange buli omu atwaleko ssente. N'embuzi ze naagula mu ssente zange kuno ku kyeyo nazo zidde mazitunde. Embuzi ziri mmeka? Lwatu zirimu embuzi nga 15 ndowooza kati zatuuse mu abeera awo. Ate ekirala? Ekirala nze ne sisita wange tulinako ekibiina kyetubadde tuterera ku online omusajja n'atulima n'atugamba mutere ssente ziizi tugule ziti mugenda kufuna maama gwe ne tuziteera ate n'amala n'atubba. Naamu. Ebyo birala nnyo. Ate omuwarabu azzeemu okuyita? Nabona ng'abantu bakuno nebantama. Bakutama lusibo wagenda okukola wava wano nga ogenda kukola eyo. Kakati kye mbuuza? Naye balowooza ffe situkoowa kati maze emirimu kati bagala avudde wansi instead okuyikirira wansi na opening a door ata ajje waggulu kumpi tangende mu ngulu olungi. Ati genda kye kyakutwala sooka ogende
Soko ogenda ogula oluggi era singa wali mugagga nga toyagala kugula luggi singa toli Buwarabu. Naye distance eyamujja mu kisenge ky'okumuleeta wano ebadde eri nnene okusinga okuyikirira wansi. Anti ye abagagga tebakwata ku minyolo girwaza kansa. Kengenda ngaba tonaba kwebaka ddakiika 10 nkomawo. Kale soko ogenda ojja okomewo. Mbadde nkubuuza. Kati njagala tumalirize gwe obadde ngamba nti ekyo ebya sister wo bino okukubba ebyo birala nnyo ebyo tujja ogwo mulimu mulala kye njagala okubuuza kati ebyo gwe byoyagala ate ebyokuziba obusolo ebyo byenyagala kati byebyo byenyine byasinga okugamba ka inboxing kubanga natya nnyo ate kati gwe obusolo bwo bukyaliko. Gwe omusajja kati oli omusajja gw'okyamwagala. Oli taata w'abaana sikyamwagala kubanga ge yankola byamunkyayisa. Kati ate gwe lwaki oyagala asigale nga muwuulu ate nga gwe tokyamwagala? Ate lwaki yamuteeka mu bintu byange ate twava e Uganda nga tutiisiza buli kimu ate n'ettaka n'alikyusa mu mannya. Kati gwe singa agoba oli omukazi n'akomawo n'akwetondera. Nze sikyamwagala kubanga bye yakola sitwabitiisa ku. Kati anti bw'oba tomwagala gwe tulwaki tomuleka n'obulamu bwe ye n'abeera n'obulamu bwe kale oba omubanja ssente naye nga bino ebyoggoba omukazi obimulekere. Ate lwaki wayagala ngu nze siddamu kuzaala ate siddamu kufuna musajja omulala? Kaakati ye omukazi ye maama bino abimanyiiko bazadde bo babimanyiiko? Iye babimanyi bulungi. Bo bakugamba ki kati? Lwaki sibe waweerezanga embuzi ento okukola? Lwaki wabiweerezanga bbaawo? Ate bba wange nga badda tayagala maama we nga buli kimu abeera kitegeera bba wange yakola bibye nga we. Ngamba gwe maama wo gwe. Lwaki ebintu wabiweerezanga maama we eri? Maama we akuzaala. Maama we abadde talina ttaka kubanga yayawukana ne taata wa bba wange. Nga maama we atuuka. Ngamba gwe maama wo. Maama we akuzaala. Lwaki si ebintu byo lwaki tewabiweerezanga maama wo gwe? Ate toraba nava e Uganda nga nvudde mu maka ga bba wange nga buli kimu tubikole babiri nga ningamba lwaki ssente nzisindika ewa maama wange ate nyina bba wange yanteekamu ssente. Okay, kati gwe kyosinga okwagala mujja wagende ogambye ne bbaawo naye eki amaka gaffe obusolo bwe bufe. Omukyala agende obusolo bwe busigalewo tanyekwasa agenda kubitegeera muyenze mukoleddeko kubanga bwe bufa agenda kutambula nnyo. Kale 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 kakati agenda kubitegeera kakati. Okay, kakati kye mbadde mbuuza ate ono omusajja ye wali omuweerezaako ku ssente? Ono simuwangaka ku ssente zange. Kati ye kiki kyakola ekikulaga mbu akwagala? Nze kyenyagala kyankolera kubanga na akukolera biki? Nze olusooka nasooka nimusaba ku ssente nimugamba ntere 200 ku ssimu yange ndi mulwadde. Nga nazuukuka mu buliri nagenda ku mobile money nazinteerako nga ttambuuziza nnyo. Ekirala nemubuuza kati bwe nva online kati ndi ku online osobola okunoonyuuta nga n'onfuna? Kati n'agamba ogenda kunfunira essimu ya boosi wawe n'ogimpeereza kati awo ne njimuweereza kati n'amala oluusi nga takyabimanyi bye twayogera nze essimu ninjijjako kumala wiiki namba. Kati bwe najijjako n'atandika okwogera oluzungu ne boosi wange n'asindika message ng'akaaba byaddala n'abagamba mumpe omukyala wange nza mumukodde ki nga takyayogera tekyali ku online.
Kata ubosi nambuza rwachito yogera nebawo nimbabuza nzamu stressed you leave me. Kati awo n'omanya mbu Kata akwagala. esimu nakuba direct. Ningana okumukwata. Kata ekirala kyanalaba nga anyagalako ayina layini ebbiri z'essimu ate abeera n'abantu bangi namugamba nyagala kukozesako WhatsApp emu ye namba yo y'essimu. Kati n'agamba bw'oba ogyagadde gidawunulodingi ogikozese. Kati eno ninkozesa WhatsApp ye ate bweba kyatingira ku WhatsApp yenze nfuna eno bweba kuba era abafuna. Okay. Kakati kye tugenda okukola muwuliddemu nkaawo nga ayogera asimanyi omusajja yamutiisatiisa n'amugamba agenda muziba nga bw'owulidde annyonnyolawo nti bagenda muziba simanyi obusolo alimenti nobusolo bubadde babuzibye simanyi omusajja n'agendamu nga tebulabika nga simanyi omusajja ekkubo libakati era naye ennaku zino yewulira talina firingi obusolo bwabukwata tabuwulira. Katuwulize ku odiyo ezimu ez'omusajja oyo gwagamba tusimanyi yamugamba mbu agenda muziba obusolo ate mbu yamubuuziza ne appetite bwayogera n'omusajja we owa online mbu kati ne appetite takyagirina. Katuwulize odiyo ezo. Yobugambisa Mario mugore nyoka nkikugambire nakusaba natukusaba yuwo mutima gwawe otanteganisa bakakunaga muzibara ekyo nahize tingaruka kutongana ekyo nyinza kukikukora kandi okimanye ngutindi muntu ekyo okyetegereze nyinza kureba mbwenu aratunge esente z'okwiha okwe nibutakanteganisa ebyo ebyo abo tukugira ngo tukwesengereze reka kumbana kakitiine bwengiwe hati mwenu wenda kwebara ngo nkumusize tinkukikiriza ngo ntungamire nyowe tinkukikiriza ekyo ndyahandi umuke rero si ununzoga ha muto reka nuntume Starbucks zedi reka yetereza ekyo cyo nyine kukikora fu magenzi ninza kureba kikamba tukaga nubu bakoza nkaye nubu bakusohoza miliyoni 10 nuzana zana nyowe hinda birahate nyowe nyokwamanye nyowe ntekirwa hate nihurwa ngabita mimi mtwaro ingeje tinguza kuvuga mbere nyo kate kwa teni huru kare owa tan ko tuto kuza kumara na sande bataka kuire buto ninga ko futere chikato tuko za kumara buidi uwa ye karakasa uwa ruwe sijisira kame ni mkwa kajiku mpora kuko za kumara uko kwezo kwa kata nilizo ni vile vienga hivitu ewa tebe likumi kuko za kumara uko kwezo kuza kutiebe likumi na bitamu kuza kumara uko kwezi kuza kutiye biro bitanu byo kwa gatanu muza kungamira bwanyu bakuteresa mu gihe y'ingwakira no bakore dirinya no akaki karakatine mu gasoka tine bwenge mu bakore ngundi umuti yo forwardinga buri kimwe cyona nabo bakimanye ngo kwa gatanu program zanje natama aman ganje. Okay, nibange manyi mbavuma nyo naye ngamba wa kati benvuma bebange banfudde kyendi kati simanyi nakumanya naye mugamba vuma natabuka naye kati oli mu kiyumba appetite ozaga zaki oli mu kiyumba toyina musajja saawa ezo appetite ojaga zaki gyoyagala appetite tugende tujja tutandikirawo nga audio zezo ezo omuwala nga bw'owulidde omusajja bw'akoze ki bw'abadde zaabadde nyingi naye nanawulidde ng'ebimu bireekaana ebimu koze ki kwe kuweerezaako ezo mbu omusajja nga alangira ono omuwala omulemesa okufumira oba okuddamu okwegatta era n'omuwala nga bw'owulidde mu audio zeze akakasa nno nazaala we oba nazaala gye yali yafumbirwa omusajja oyo mbu omulimu gwe gwali gwa kubuzaawo obusolo bw'abakazi kasita omanya nti n'omukazi waako akugenzeeko bw'ogendayo gy'ali nambuuzaako obusolo
so era naye mweraliikirivu because nazaalawo gye yali afumbibwa ogwo gwe mulimu gwe yali akola kati bwakubuzako omusolo bwonaafukira alawo otandika ofukira mu matu akadama mulina bisitole wanaye Program Zula Wazma, I will begin to come on Nako later. We shall start from there. I love you so much. For God and my country, respect. Until next time.